matter the situation. Nga tofuddeyo ku mbeera. Seeing that the situation is rough. Ng'olaba nti embeera ekalubye. The going is rough. Embeera eyongedde okukaluba. This means where you are going. Kino kitegeeza nti gy'olaga. Is better than where you are coming from. Wasinga nnyo eno gy'ova. This means you are coming from the valley. Kino kitegeeza nti ova mu kiwonvu. To the mountain. Ng'olinnya olusozi. Remember the mountain. Jukira nti olusozi. Everybody will have to see you. Buli muntu yenna ateekwa okulengera. The mountain is better than the valley. Olusozi lusinga ekiwonvu. What is your situation today? Oli mu mbeera ki gy'oyitamu olwaleero? As you are climbing the mountain, nga bw'olinnya olusozi, you require an extra strength. Kikwetaagisa amaanyi agasingawo. Extra power. Amaanyi agasingawo. Extra technique. Kikwetaagisa obukodyo obusingawo. But as a Christian, naye ng'omukristaayo, extra prayers are required. Essaala ezisingawo zeetaagisa. Don't lose hope. Togwa musubi. Because of the rough going. Orembere kalubye. I'm here to clap for you. Ndi wano kukubira mu ngalo. As I see you climbing the mountain. Nga bwe nkulaba ng'olinnya olusozi. Is it poverty? Bwavu. This is your time. Kino kye kiseera kyo. Stop complaining. Lekerawo okwemulugunya. Extra prayer. Wetaaga sala zisingawo. Pray the more. Yongera bwongezi kusaba. From the valley to the mountain. Okuva mu kiwonvu okwambuka ku lusozi wakulu. Extra strength. Wetaagisa amaanyi agasingawo. I'm here to join you. Ndi wano okukwegattako. Believers all over the world. Abakkiriza mu nsi yonna. To pray with you. Ndi wano okubeegattako nsabire wamu nammwe. Extra prayer. Essaala esingawo. Extra power. Amaanyi agasingawo. No matter the situation, nga tofuddeyo ku mbeera gy'oyitamu, the Lord Jesus is in control. Mukama waffe Yesu Kristo afuga.